Omulabi wa fomurunji nkuwaniriza nyo mukanyo mirokano wetukutu sizako embeera yobudde. Omwanjo zinze Lubega Micheal. Enkuba echa agenda maso n'okutonya bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Era bwetutunulira ku bifaana nyebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Afrika. Bitulaganga omukubo gw'enkuba gwongedde okusaasaanira amasekati ga ssemazinga wa Afrika. Omuno nga mutwalidde n'eggwanga lyaffe erya Uganda ekireeseewo enkuba okutonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi. Mu biseera eby'okumakya mu bitundu by'ebiri mu masekati g'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonya. Songa yo mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira enkuba okutonya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe mu kitundu ekyo eky'emasindi tusuubirayo ekire ky'enkuba songa ate ebitundu ebirala tusuubira nti akasana kajja kera kwaka. Mu bukiika kkono bw'eggwanga lyaffe mu Arua tusuubira akasana kera okwaka olwo ebitundu ebirala tusuubirayo enkuba ey'olumaggamagga. Wabula olw'eggulo embeera eno tugisuubira okukyuka era nga tusuubira enkuba okutonya mu bitundu ebisinga obungi nga n'ebbugumu eryo erya waggulu mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe tulisuubira okutuuka ku degrees 26. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 27. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe mu Kasese tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 28 so ng'ate mu Kabale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 23. Mu bukiika kkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira enkuba okutonya mu bitundu ebisinga obungi nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 28. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe mu Nairobi ne Dubai tusuubirayo enkuba okutonya. So ng'ate yo mu Cairo tusuubirayo akasana pereketya nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 32. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Micheal.